Mbala nyo hakimu wa mpamba kakati wa manye enzannya y’ebyobufuzi balabudde nti okusinziira ku mutindo gwa bannabyabufuzi ogw’ekibogwe ensangi zino n'enjawukana mu bibiina byandiviirako bannansi okwegugunga olw’okubulwa abakulembeze bebakkiririzaamu omusasi waffe y’abirina. Ebyobufuzi mu ggwanga bifumbekeddemu enjawukana n'enkwe okuva mu kibiina ekifuga eggwanga ekya NRM kwossa n'ebyo ebyagala enkyukakyuka. Kimanyiddwa nti bannabyabufuzi ab'enjawulo babuuka okuva mu kibiina ekimu okudda mu kirala kye babeera balowooza nti kye kirina amasannyalaze ng'enjogera bw'eri. Okusinziira ku bannabyabufuzi abaluddewo okuli waswalule endooliito mu bibiina by'obufuzi wamu n'enjawukana mu bannabyabufuzi sekinnoomu nga kw'otadde n'enjala kakutya etalaaga mu mbuto zaabwe byandisiikula emitima gya bannansi okubanga tebakyalina bwesigwa mu bakulembeze baabwe. Ddinnoolyokuwulira zino miliyoni 4, miliyoni 5 chikumi eza Christmas. Nyaka ni business jibali mba MPs basilise because of wali. Bano ba leaders ba bibiina babikutula kutula. Wata kubanga waluwa basasula. Bagenze balaba nti abantu bano tebali iyo kutuwa abwe. Ni abantu omuntu wa bulijjo bwanyiiga ebivaamu oluusi tebiba birungi. Nja kuwulira ng'omuntu ayitawo babuulira nti honorable nti wuuyo nga batunona. Yo mutandisi w'ekibiina kya Jema Kibirige Mayanja agamba nti bannabyabufuzi abaliwo bakyalina omuwendo munene wabula balina okuyiga engeri y'okukwatamu obutakkaanya. Wabula bennenya ye mmwe ekintu ne kigwa mu FDC ne mukiraba nga kyabatabangula ne kijja ne kituuka ne mu NUP era ne mutabaako magezi. Tulina hadisi yaffe ya Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti nno omukkiriza oba omuntu mulamu talumirwa musota mu kinnya kimu n'oteekayo ekigere omusota ne gukuluma n'ojjayo ate era n'ozzaayo era ne gukuluma oba tukyali muntu mulamu olwo. Bagamba nti bannabyabufuzi balina okuyiga engeri y'okugonjolamu obutakkaanya mu ngeri ennoŋŋamu okwewala enjawukana eziteetaagisa. Adam Mayambala,